Eno ye program ujala. Good news to all of you viewers. Mwebale kubera nga mwekomide ku mukutu gwa Bukedde TV 1. Mwebale kutuuka mu 2015, 2014 twamulese eri emabega. Thank to God into we tuli era fe tuli basanyufu, tugenda sigana tuli basanyufu nnyo. Mbebaza nnyo ababadde mu kibiina kya ujala. Ujala it is a class, ate class etambuza omukwano gwaffe. Nze ndi musanyufu mpulira nga akabugumu k'omukwano kambuganye. Amanya za Frank Best ndine chana chiwara amage ana banaye abarayi ba Bukedde TV 1 abarayi ba ujala mwebale mukuliko omwaka omukadde tubasanyukira omwaka omupya uli omwasanyukire ko munenga we cha lagibwa bwe cha lagibwa nti buli omu aina kusanyuka kubanga mwaka mupya buli kimu kipya n'omukwano ndoze bisinga bibere biki bibere bipya tubagala nyo kukubiriza bukubiriza 2015 ate obeere more healthy than before ate abantu babere babiri abagalana mutambule babiri kuno gunyuma nga we tubadde twogera omwaka ogwedde Franka nti buli babiri abagalana babiri buli muntu n'owuwe lwaki omulundi guno tetukifuula babiri n'ennyongeza etya anti ye mwana oh madde mai Franka wadde otiisizza okay abadde ababiri bane mwekolemu omulimu mufunewo n'omuntu awo owokusatu nga tamataata aganya wabula nga abagatta bugasibafuuke wasatu mwebale nnyo okuba nga mubadde mutambulanga naffe mwebale okuba nga muyise mu nnaku enkulu obulungi ennyo ddala abantu abafunye obuzibu mu nnaku ez'enkulu omanyi ennaku enkulu tezituleka kyekimu abamu zituwa essanyu ate abalala zibaleka mu maziga bambi ennaku enkulu nze Franka bambi kineewuunya oba mukama ayina ebintu byakola nti mu nnaku enkulu mbaddemu abasanyuka ate ng'abalala bo bakola ki bakaaba abalala baziika lwekyokka lunaku balala bagenda amasanyu naye nga bambi bo bali mu ki bali mu nnaku naye tofaayo omukwano buli kimu kijja kutereera kati kiri kitwale nti kyagenze n'omwaka guli oguwedde kati guno mupya fekye kituwesanya ate abasabyeko manya abantu abamu omwaka guno gwabadde guggwako asatu mu lumu nze ekintu ekyampadde essanyu Franka abantu babadde beeyunira nnyo ebintu ebyokujaguza oba okusanyuka ebyo ebidongodongo naye Franka abantu basaba abantu bamalako omwaka nga basaba bana kino kiwutwa amaanyi wabula naye mukama Katonda naye aba asanyuka gyali nina mukwano gwange yangamba nti nno omwaka enzigwako giguggwako kyegukusanga omaliriza nakyo kiri most likely okuba nga kyotandika nakyo omwaka omujja ate era oyinza okikomekkereza omukwano gwange oyo manyi magiani yakuga nti omwaka bwe gukusanga ng'oli ku cupa munnaye oyinza okumalako era ng'oli ku cupa so omwaka oguwedde gugenze n'ebyago insha allah byonna byonna ebibadde mutubirikire mukama abagufunyemu emikisa yes ogufunyemu omukisa but this year is a new year naye nze kyentunuulira muguno omwaka I'm so energetic nina amaanyi mangi omanyi nina wenabadde ntudde naye mpulira omukyala ng'agamba nti abantu omwaka bwe guba guggwako nga bayingira omulala babeera basanyufu nnyo so n'otamanya nti ate guno omwaka guwedde osemberera kukola ki osemberera kufa ebyo byonna byonna bigambo byabantu ebigambo byabantu naye gwe ekyo tekikweyinuza kitwale nti buli mwaka gomala oba ojaguza nti kyava bajaguza baafidde tugenda maaso nga tukwebaza wano ku Bukedde TV gomunaffe abadde atuweerezanga messages bambi tokoowa gena bugenzi maaso mwongere okuteeka airtime ku masimu gammwe ate mutukubire n'amasimu banaye kituzzaamu amaanyi kitulaga nti nomugoberera tubatondera olunaku luli olwokuna olwaggwa oba olwokuna luli oluyise tetwasobola kubaawo TV yakolamu adjustments entonotono waliwo abantu abaasaba ate nga mmwe bakama baffe ne tugamba nti owaayi bwanga basabye abantu kaba bagondemu n'omuziki because it was all act nani entertainment si bwe kiri naye tukubiriza abawujala nti tusigale nga tugenda mu maaso nga tuyiga tubeebaza nnyo abatuweereza messages mu bungi ddaladala ezikwatagana ku mulamwa gwaffe previous ogwali gugamba nti nno abantu abakyala nga tebakyaluka kiraba kiina engeri gye kiwulikikiramu naye nga ge mazima ate ng'ensi gye tulimu ennaku zino ya competition ate ng'eri expensive so ebintu ebimu bwe bijja nga kikukwatako munnange tokitwala mu negative way negative way mukitwala mu bubi ekintu buli kintu mu budde bwakyo era amangu ddala tugenda yitako muzimu ku messages
zemu asobo do tuweleza mikuano jafe ejikuwa ezikuwa atakana kubanina fe abo abatuchari de ne watava waka katiso kenese bugwao maiko buba vera we wabu wa mchala wange eranga balamu bange na kusatu ziba mala kuba sagari la dala kwese mbeleza balamu bange atewe baba vera wako wange wikemu atewe baba vera wakului wange nzo msaje na kubiri ziba mala era sagala kusukao nze chenja gala buba webali buli webakera buba webali bonanga bacharibu chemba njagala nganze njagala bakere buli kumacha nyuma kwa tenkumbi saa 12 atayagala adeye wakoyo sebu gwao maiko leka nawe nzenzikiriza ganyane mkwano gwange Sophie Birungi yazemu maiko na asoka na musekerera na mwana wa maiko osaga na mwana maiko nedda oli mukambwe nyo ngo oli mukambwe dali bana echa mugoba bantu don't harass people out of your homes. No. No, that cat ye Mike agamba. Ye nga ye. Ye nga ye. Na yao toho usanga chingwani. Kubanga nangi. Je mvamba nalisee ya bangi. Munde yuke wa mwe. Nga bacha agaga. Na ato franka kankuburi. No mtu kuli misa. Chiba te chite gizanti na koyo ulira. Mwanga na febo sanze we waka. Tukirani tugenda mwenye nilo. Magi ngoru tanku ndi. Omuntu wanko ya se nkumbi. Ulo kuwa na mchari ndi. Abanga ngama antikati. Jolima. Jolia. Nye nda sechi sechi chengu gama nti franga chino chiri nganti bobo sanze waka tukira kumacha netuoza kubitu netusimula kunyumba nguli mchala iluli mwana wabwala kera kumacha kola bamibye bakola kachichu nenkumbi guruachi nkera nenkwate nkumbi franga no sigali wakolo kuboli mugeni tuchari mmesajia ziza mwe ze mwaweleza kumura mwa guaba nafe abachara ate mwagala kunda wa mwe katumulira mwa otumayo tukomeo ate mu kitundu kyaffe ekiddirira.